Mukama yeebazibwe nnyo. Tutwala ekiseera kino okwebaza Mukama ku lw'amakya g'olwaleero. It is a good day that the Lord has made, and we will rejoice in it. For the Lord is good, and all the time the Lord is good, and that is his nature. Wow. You're welcome for the prayer watch. We are here to pray. We are here to call on the name of the Lord before we can do any other stuff. We thank God for his grace that has sustained us. I thank God for you, that you are always here. We join up our hearts and we pray. Kama bampere nnyo nnyini ddala omukisa. Isaac, you are welcome. Kevin, thank you for being here. Faluk, you are welcome. Brenda, God bless you. Today we are still talking about faith. We are still talking about faith. And we are sharing, I think, let me share with you just two scriptures. Just two scriptures. And we will pray. Don't forget to leave behind your prayer requests. That is in case if it is not private. If you can post it, if you can put it in the comments, feel free to put it across. And then for those that are private, you feel free to use a WhatsApp, which is on the number 0706 4805 58 0706 48 05 58. That's a WhatsApp number onto which you can go inbox and then put across your prayer requests if it is private. If it is not private, you can put it in the comments and then we'll be able to get it. Kama abawe omukisa. Kama abawe nyonyini ddala omukisa. Ted, you are welcome. Thank you for being here. We give glory to God. Sache, thank you for making it up for the prayer watch. Then Violet, you're welcome. Royal, we said we are still talking about faith. Tukyayogera ku kintu kye bayita okukkiriza oba Bible ekyama kino kyeyita okukkiriza. We are still talking about faith. Luka, in the book of Luke chapter 22 verse 31. Luka 22 olunyiriri olwasatu mu olumu. Luka 22:3. Mu Luka 22:3 mulimu ekyandiikibwa kigambye nti, this was Jesus speaking. Simon, Simon, Satan has asked to sift you as wheat, but I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers. My interest is in this prayer that the Lord prays for Simon. Mukama waffe Yesu wano yali ayogera ne Simon Peter nga mugamba nti sitaani akusabye okuwa ewange eŋŋano, naye nkusabidde nti okukkiriza kwo kuleme okulemererwa. Okukkiriza kwo kubeere nga kuba kugumu, kuleme okulemererwa, naye bw'omalanga okukyuka. Bible ebizungu tekozesa kigambo okukyuka. Bw'omalanga okukomawo, when you have turned back,
you have turned back. Kitegeeza nti Peetero sitaani yali agenda muwalaawala naye amugye mu maaso ga Yesu oba amuwalewale amugye mu kukkiriza kwe yali azimbiddwamu. Era Yesu n'akiraba nga kijja kusoboka. Yesu n'amugamba, naye guma lwakino nti nkusabidde. Sikusabidde nti aleme kutwala, naye nkusabidde okukkiriza kwo kuleme kulemererwa, that your faith may not fail. Kale bw'otuukanga eyo mu kinnya Setaani gy'anaaba akusudde, okomangawo, you turn back, and when you turn back, strengthen your brothers. I know the Luganda version has, instead of turning back, it has bw'omalanga okukyuka, which gives us an impression nti oba oliawe okumala okukyuka mu mize, okumala okukyuka mu mpisa, okumala okukyuka mu character and so on. Naye this was a scenario nti Peetero ogenda kuddirira mu kukkiriza. You are going to backslide. Naye tojja kugwerayo, Setaani tajja kutwalira ddala. Naye bw'okomangawo onywezanga baganda bo. Lwaki bwe kityo bwe kiri? Bino byali biseera nga Yesu tannakwatibwa. Naye bwe yakwatibwa, abamu ku baamwesooka okumwegaana yali Peter, ng'ate yali yeeyamye nnyo obutamwegaana, nga tayinza kumuleka, tayinza kumulekulira, nga yeeyamye amaliridde ga no sisobola nze tuli wamu Mukama waffe. Naye Yesu n'amugamba, wa kyoyogerako tokimanye, enkoko eneeba tennakookolima mirundi 3 ojja kuba omaze okunneegaana. Ga woligwa wendigwa. Naye within no time yali amaze okumwegaana, era enkoko ogenda okookolima omulundi ogwokusatu baasisinkanya maaso. Abazannyi ba firimu baakazannya bulungi. Maaso ebiriiso lya Peter n'erya Yesu nerisisinkana. Peetero n'awulira nga n'avaawo n'agenda n'akaaba, n'agamba kimbaddeko. Naye bwe yamala okugwa mu kiguwa ekyo yakomawo. Wano Mukama waffe kye yali amugamba nti bw'okumala ng'okomawo onywezanga baganda bo. I've prayed for you that your faith will not fail. Era Peetero kyavudde atuwandiikira olunyiri luno oli mu 1 Peter verse chapter 1. 1 Peter chapter 1. First Peter chapter 1 verse 7. First Peter chapter 1 verse 7. Are we there? Yeah. Okay. First Peter chapter 1 verse 7. It will be good of you if you read from verse 3, but because we are chasing time, then we will not be able to go that far. Naye Peetero ekisooka mu olunyiro olwokusatu paka ku lunyiro olw'omusanvu Bayibuli egambye nti these have come so that your faith of greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, may be proved genuine and may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. Peetero atugamba nti okukkiriza kugezesebwa, okukkiriza kubeera tested, kubeera tried, okukkiriza kusobola okuyisibwako mu muliro, kusobola okuyisibwako mu kikoomi. Bw'olaba ajja kugeraageranyiza ku zaabu, tyolaba zaabu aggwaawo, leero waali enkya taliiwo, ayonoonesa apeeruuse, olaba zaabu nti ye ayita mu kikoomi, newankubadde ng'olwaleero abeerawo ng'ate enkya taliiwo. Then ate okukkiriza kwaffe, okukkiriza kwammwe, okukkiriza kwaffe okw'omuwendo omungi okusinga zaabu, kale mmwe mulaba mutya? Kwo tekugwana kuyitako mu kikoomi, kuyitako mu kikoomi tulyoke tufune kye bayita genuine faith,
kigambo kyenjagadde wano, may be proved genuine. Kitegeeza omuntu asobola okubeera n'okukkiriza okutali genuine, okutali kutuufu, okutali kwa mazima, nga abantu bakola lwakuba nti muvumu n'omutima omugumu, abitomera butomezi, ate ne bikwatirayo ne bikolerayo nga olamwe temulina kukkiriza, nze nina okukkiriza. No, okukkiriza si kwekwo. Ekintu kye bayita okukkiriza, nakugambye jjo, kiva eri Katonda. It is divine. Tebasuukunda kisuukunde, tebakyepikira. It is divine. Katonda yakigaba. So genuine faith, kino ekya risking, ekyokwetantala kye twesuula mu jjulume n'ogamba ekimbaako kimbeeko, ekyo bwe kiyita wakati mu kikoomi tekinywererayo. Naye bwe kiba kivudde eri Mukama, Bayibuli kyegamba nti okukkiriza kujja na kuwulira, n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Not just hearing a preacher preaching, but rather to hear the word of God. Waliwo lwe tuwulira ffenna nga tudde wansi okuwulira, naye gwe n'owulira beyond others. N'owulira n'otawulira buwulizi n'amatu gano, naye n'owulira omutima gwo ne guwulira. Ekigambo ekyo ne kigenda straight ne kyekwata ku mutima gwo. Nga wakati we twogera bwe tuti, nga gwe walemererwa, obadde ogezaako buli kiseera osonda akasente ka politika ganye, ogezaako buli kiseera osonda akasente, obeeko ka project abeereko akalimu kokola, obeereko nga bigaana. Naye somehow somewhere nga twogera ku kukkiriza, gwe ekigambo ne kifuluma nga kigamba it is possible, have faith, nga n'owulira ng'amaanyi munda mu ggwe, ng'omutima gwo gugumye, ng'omutima gwo gumaliridde, omutima gwo nga gukikkiriza, nga gukinywegedde kukikutte nga kijja kubeera. Just because you've heard a word from God. Okwo kwe kukkiriza okuli genuine. Okuli genuine. Abantu bangi balokoka ne bayingira mu kukkiriza, ne batayingira mu kukkiriza, naye ne bayingira mu nzikiriza. Enzikiriza eyo ne bagibeeramu for some time. Naye Mukama waffe yatugamba nti buli awulira ekigambo ekyo bwe kijja gy'ali, abamu sitaani akibba ku olwo, abalala amaggwa, emitawaana gy'ensi gikitta. Omuliro we gwakamu katono bwe guti, genuinity n'ebula. So we ought to have genuine faith. Olumu y'ensonga lwaki Katonda asobola okugamba ekigambo ate n'osisinkana hardships, n'osinkana ebizibu, n'osinkana ebisoomooza, nga Katonda ye yayogedde naawe n'akugamba genda mu ggwanga bwe riti. Naye munnaayo olutalo lw'okufuna visa, olutalo lw'okufuna oba passport, olutalo lw'okufuna n'oyita mu mbirigo, naye ng'ekyenjawulo ky'olina kwe kubeera nti tozirise, kwe kubeera nti tobivuddeemu, naye nga it is a struggle. At times we have a thinking nti Katonda bw'aba yagambye it is automatic, bijja kwekola bwekozi kwe. Yes, abamu bibakolera bwe bityo, naye abamu after hearing from God kiringanga nti amagombe nago gagologoka ne gastagingawo ne gateekawo enkambi yaago. Naye those that have faith, those that have heard from God, ekigambo ekiwuliddwa ekifuniddwa okuva eri Mukama nga kiri backed up by the power of God, ne kigwa mu mutima gwo, enkuba keetonnya omusana kagwake, kijja kulaba omukisa. That which comes from God never fails. Atugamba mbu yalabirira ekigambo kyo kituukiza. That is his assignment. Katonda gwe mulimu gwe, bwe buvunaanyizibwa bwe, kulabirira kigambo kye kukituukiriza. Ng'ekuba bw'etonnya n'etaddayo njereere, bwe kityo bwe kibeera when it comes to faith. So may God bless you. Today we're still talking about faith. We're still praying. Bible egambye nti Yesu n'asabira n'asabira Petero that his faith will not fail. Yes, as we are going to pray, nabagambe tulina projects bbiri ze tukolako. They are not big, by the way. Omuntu omu asobola okuziyimiriramu. We just need a Bible ya mitwalo 5, and then tujja kugula emitwalo 5 y'enkaaga bwe neeba tesoboka. Then another thing is working on a MiFi, tubeere nga ebintu bya internet data biki tatusumbuwa, so of which that is not much money.
what I'll be doing I'll be giving you numbers z'amasimu zetujja okozesa. We have a treasurer nja kuba nziteeka ku WhatsApp group. Yaziteeka ku WhatsApp group mujja zisangako enamba z'essimu zetuyinza okukozesa okubeera nga tukuŋŋaanyizaako that support for our own good, so tusobole okubeera nga tutambula. Okay, may God bless you as we pray this day today. Pray for yourself as we pray together. Nga tusaba okukkiriza kwaffe kukule, okukkiriza kwaffe kunywere, okukkiriza kwaffe kweyongere, okukkiriza kubeere nga kweyongera, kubeere nga kuva ku ddaala nga kugenda ku ddaala eddala, nga tunywera, nga tuguma, nga tweyongerayo, nga twongera okusaba okukkiriza. Waliwo abasajja abamu, waliwo omusajja yajja eri Yesu n'amugamba, do you believe? Omusajja n'addamu ng'agamba, I believe. Wayita eddakiika ntono n'amugamba, yongera ku kukkiriza kwaffe. Actually baali bayigirizwa, bamugamba yongera ku kukkiriza kwaffe. Add on our faith. Twongereko, tugezezeeko. Bayibuli kyevudde egamba mbu okukkiriza ne bwe kuba katono ng'akaweeke k'akalidaali. Lwaki? Kwegamba obunene bw'okukkiriza obunene bw'ekitole si ge maanyi g'okukkiriza, naye amaanyi g'okukkiriza geesigamye mu oyo aleeta okukkiriza. Nti Katonda ne bw'aba ayogedde akagambo katono bwe kati, Katonda ne bw'aba yadropinze kalowoozo nga just it was a thought but from God, nga ne bwe kabaka kabadde kaama gwe wawulidde ng'akantu akasiiya nga mu kusiiya kwako olw'okuba Katonda yayogedde, it has that power. Kirina amaanyi ag'ebuziba okusobola okubeera nga tuwangula, nga tweyongerayo. Katonda omuyinza w'ebintu byonna, we give you praise, we give you the honor, Lord. We appreciate you for your goodness, we appreciate you for your mercies, oh God. N'enkya y'olwaleero Mukama nga tukyeyongera mu maaso go, nga tukyewaayo gy'oli. Gwe Katonda atuwanirira, gwe Katonda atunyweza, gwe Katonda atuwaludde okutuleeta okubeera nga tubeera bumu, nga tusaba, nga tunoonya amaaso go, ng'otuwanirira mu buli kigambo na mu buli nsonga. Obwesigwe bwaffe Mukama buli gy'oli. N'enkya y'olwaleero tukyasaba Mukama, nga tusaba ekigera ky'okukkiriza okulinnya mu bulamu bwaffe. Lwaki? Kubanga ebiro bye tuyitamu byetaagisaako okukkiriza okw'eddaala eddala. Ensi egenda efunda, ensi egenda enyigiriza kye bayita obukristaayo, egenda enyigiriza kye bayita okulokoka, egenda efulumyawo kye bayita Katonda. So if we are to exist, we must exist on another realm. Tulina kubeerawo naye nga tuli ku ddaala ddala. Mukama kyetuvudde tusaba nga tukwegayirira nti naffe tugatteko okukkiriza. Gwe yasabira Peetero n'omugamba nti Peetero nkusabidde okukkiriza kwo kuleme okulemererwa, that your faith may not fail. Mukama nange kyenva nsaba tuwanirire Katonda okukkiriza kwaffe ng'abalokole, okukkiriza kwaffe ng'aba prayer watchers, okukkiriza kwaffe Mukama kuleme okuddirira, kuleme okulemererwa Mukama, naye tuyimirire, naye tubeere beesigwa, naye tuyimirire mu kigambo kyo, tuyimirire mu buli nsonga yonna nga twesize gwe Katonda atuwaniridde, atukwata ku mukono, omuyinza w'ebintu byonna. Kyetuvudde tuva gy'oli nga tugwamba nti Mukama ye gw'oba otuwanirira, ye gw'oba otusobozesa, omuyinza w'ebintu byonna. Olumu tusisinkana ebisoomooza eby'ekika ekyenjawulo, abantu batulwalako, abantu basinkana emitawaana, nga ffe abakkiriza, ffe bewawa ekirabo eky'okulokoka, ffe bewawa ekirabo eky'okubeera abakkiriza Mukama, nga ffe twalibadde tuprovidinga solution, nga ffe twalibadde tuleeta ekyokuddamu, nga ffe twalibadde tugamba nti kati awo tukole bwe tuti. Naye naffe emirundi mingi twesanze nga tusirikawo busirisi, naffe emirundi mingi twesanze nga tetulina kyakuddamu, just because tetulina kukkiriza. Mukama kyetuva tusaba tugatteko okukkiriza Mukama, okukkiriza okwo okusobola okusinkana omuntu aweddemu essuubi ne tusobola okumugamba ekigambo ekiva gy'oli. Tufuule omukutu Mukama, nfuule
omukutu ayi Katonda oguva gy'oli ogusobola okuvaamu eddoboozi erigamba ti newankubadde olabikanga asemberedde olwekaganga newankubadde olabikanga asemberedde okufa togenda kufa nojja kuba bulamu. Mukama kibeere kubeera nti kigambo bugambo kireme kubeera bubeezi courage naye kibeere ekigambo ekyokukkiriza ekyambaza omuntu amaanyi mu magumba ge ekyambaza omuntu amaanyi mu musaayi gwe ekyambaza omuntu amaanyi ag'obwakatonda ne gayingira mu mubiri gwe n'abeera mulamu. Ayo omuyinza w'ebintu byonna kirivudde tusaba kabaka w'abakabaka bayibuli egamba nti abatume Yokaana ne Peetero bwe baali bayita ku mulyango ne basisinkana omulema yali akoozimbye bayibuli egamba n'abasaba ssente ne bamugamba tetulina ffeeza ne zaabu tetulina naye kye tulina kye tukuwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omunazaalesi golokoka otambule. Bayibuli egamba n'agolokoka n'atambula. Omuyinza w'ebintu byonna nzikiriza n'omutima gwange gwonna nti ebintu ebifaanaganako bwe bityo bikyasobola okubaawo mu nnaku zaffe. Nzikiriza n'omutima gwange gwonna nti okyasobola okuyimusaayo omusajja osomoza okuyimusaayo omwana ow'obuwala ng'eyo remu mwatambulira ng'okwokukkiriza mwatambulira. Omuyinza w'ebintu byonna bwe gaba amafuta ng'ago mwatambulira ng'obulamu bwatambuliramu buli bwe butyo. Kabaka w'abakabaka abamu bamaze n'okubirabako mu birooto babirengeddeko Katonda ow'eggye nga babirengerera wala naye tubikoowoolayo mu linnya erya Yesu bijje mu buliwo bijje mu buliwo. Kikyasobokera ddala abafu okuzuukira kikyasobokera ddala abalema okutambula kikyasobokera ddala. Nzikiriza nga kisoboka abazibe b'amaaso okuzibuka amaaso gaabwe ne baddamu ne balaba ne baddamu ne balaba si amaaso ag'omwoyo kyokka naye n'amaaso ag'omubiri ne gazibuka ne galaba bakasiru ne boogera amatu gaabwe ne gagguka ne bawulira mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama kirivudde tusaba bayibuli etugamba nti Peetero Pawulo yali atambula mune yeekalirize yali akoozimbye agenda okumwekaliriza mbu ng'alina okukkiriza okw'okutambula n'amutunuulira n'amugamba mu linnya lya Yesu golokoka otambule. Omusajja n'agolokoka. Erivudde tusaba ayi Katonda omulamu twongereko okukkiriza Mukama twongereko okukkiriza ayi Katonda twongereko okukkiriza Katonda ow'eggye. Okukkiriza kwe kunaatuyisaawo ng'ensi eyonooneka ng'ensi egoba Katonda ensi ng'efulumya sisitimu z'ensi nga zifulumya Katonda mu bintu byazo nga ziteekawo amateeka amakakali nga ziteekawo amateeka amazibu. Mukama ffe tujja cooperatinga above those laws tujja cooperatinga above the principles of this world. Yesu watulaga bwe watambula ku mazzi nti obulamu mu Kristo busoboka okusukkuluma forces ez'ensi eno busobola okusukkuluma principles z'ensi eno abagamba nti gravitation force tesobola kukkiriza muntu kutambula mu mazzi. Flotation force simanyi law flotation tesobola kukkiriza muntu kuyimirira ku mazzi. Mukama eyo yali defiled teyasobola kuyimirira. Bayibuli egamba nti buli ekikasukibwa mu bbanga kikomawo wansi. Ayi Katonda ow'eggye abo bannasayansi bebasomesa bwe batyo abo bannasayansi bagamba ebyo naye bayibuli etusomesa netugamba nti ekire ne kijja ne kitoolawo Yesu ne kimutwala n'atagwa n'atakomawo kugwa ku ttaka. Kyenvudde nsaba Katonda ow'eggye nti waliwo olw'emu endala ey'okukkiriza gye tusobola okutambuliramu ng'ekkanisa. Mukama tukomyewo mu lw'emu ezo tukomyewo wonna we twaseseetuka wonna we twaddirira. Mukama ddamu otubagule ddamu obagule emitima egy'abasajja n'abakazi yonna gye bali abasaasaanidde mu mawanga abasaasaanidde mu bifo eby'enjawulo. Mukama yonna gye bali koleeza omuliro nkwegayiridde koleeza omuliro mu bulamu bwabwe Katonda ow'eggye koleeza omuliro kabaka w'abakabaka omuliro gw'ogutazikira. Mukama Katonda ow'eggye enjala n'ennyonta ey'obwakatonda enjala n'ennyonta mu mitima kabaka w'abakabaka mu linnya erisinga amannya gonna omukolo gwo ogw'entiisa era ogw'amaanyi ogwo gulabisibwe ayi Katonda ow'eggye ogwo gugololwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ffe twesize gwe Katonda abisobola ffe twesize gwe Katonda abikola mu linnya erisinga amannya gonna. Taata kyenvudde tusaba leka ekisa kyo kitubeere leka ekisa kyo kituwanirire leka ekisa kyo kitusobozese Katonda ow'eggye awo bwe tutasobolera gw'oli Katonda asobola okutusobozesa. Kyenvudde tusaba Mukama wabeerewo ekyenjawulo wabeerewo ekigero ekirala abalwadde bawone mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Obulamu buno tubeere above it tubeere waggulu w'obulamu buno tubeere waggulu. Ayi Katonda ow'eggye tukwegayiridde golola omukono gwo tukwegayiridde golola omukono gwo Yesu okome kubakuyaayaanira okome kubasaba okome kubakoowoola abagamba Mukama ekyo kimpe abagamba Mukama ekyo kisoboka. Waliwo
waliwo abatulanga bagamba ekyo kyenjagala okulabako ayo omuyinza w'ebintu byonna amaanyi ago ge tusoma mu bayibuli bw'eba egamba nti ekkanisa ey'oluvannyuma enebeera y'amaanyi okukira ey'olubereberye bwe tutyo bwe tukkiriza bwe tutyo bwe twatula bwe tutyo bwe tusomye omuyinza w'ebintu byonna naye tusaba kabaka w'abakabaka omukono gwo gutuwanirire omukono gwo gutusobozese amaanyi go galabisibwe ye gwe oba owunya twogere nga bwogezi kigambo omusajja omulumi yagamba yesu yogera bwogezi kigambo omwana wange anaawona yogera bwogezi kigambo ayi katonda ow'eggye bwe wajja okusinkana peetero ng'avuba n'omugamba suula emigonjo gyo buziba newankubadde bwali misana n'asuula emigonjo naffe kyetuve tusaba katonda ow'eggye ebintu ebisiba abantu ebintu ebirwanagana n'abantu ebintu ebibamegga ebibatawaanya ebyeyokerera mu birooto biweereddwa na samoni namba abantu ne babeera mu bunkenke ne babeera mu kutya mukama tuweeyo ekisa ekirala nga twogera bwogezi ayi katonda ow'eggye ayi omuyinza w'ebintu byonna tubagule kabaka w'abakabaka tubagule katonda ow'eggye omwoyo omutukuvu totuyitako naye tusembeze otwawukanye n'ensi otwawukanye ne sisitimu zaayo otwawukanye n'enkola zaayo manyi kitwala obulamu obweyawuliddwa kitwala obulamu obuli consecrated kitwala obulamu obwekommitins eri katonda kitwala obulamu obwewaddeyo gy'oli katonda ow'eggye omuyinza w'ebintu byonna kyetuva tusaba tusobozese mukama tusobozese katonda ow'eggye sobozese omwana oyo omuwala sobozese omwana oyo omulenzi akiyaayaanira ng'akisaba ng'agamba nti mukama nange nyambaza abantu ne babeera n'ebintu nga bibatambula mu mubiri omuntu n'awulirira ddala ebyoyo nga bijja ng'abiwulira nga bijja naye nga tasobola byesimatulako naye nga yalokoka nga yakkiriza yesu kristo okubeera omulokozi we nga yayingira mu bulamu bwe ayi katonda w'eggye ekyo kikome effujjo ly'omulabe likome effujjo ly'emizimu likome effujjo eryo likome ery'ebirondoola likome ery'ebigoberera simanyi ebikola bitya mukama effujjo eryo tusaba likome mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda omulamu omuntu ng'atudde mu yesu ate ng'atuddemu ne dayimooni ebintu ebyo ebibiri tebisobola kubeera wamu two things cannot abide together kyetuvudde tusabaayi katonda ow'eggye nti leka ekigera leka amaanyi ag'okukkiriza mukama geeyongere leka kristo oweeyongere yongere pawulo asabidde abakolosaayo n'abagamba okutuusa nga kristo azimbiddwa mu mmwe until christ is built up in you mukama kyensaba enkya y'olwaleero may you be built up in people's hearts ozimbibwe mukama ozimbibwe mu mitima ozimbibwe katonda ow'eggye ozimbibwe kabaka w'abakabaka ozimbibwe mu mitima gyaffe mukama ozimbibwe mu mitima gyaffe katonda ow'ekisa omuyinza w'ebintu byonna amaanyi go geeyoleke katonda ow'eggye nga dayimoni zifuluma ng'emyoyo emibi gigenda nga gyawukana n'obulamu bwaffe nga gyawukana n'amagenda gaffe gyawukana n'abo bigigyafuga olw'obutamanya bigikyajooga katonda ow'eggye ebyo byonna ebyoyoleka ebyava mu nsi gye watujja bayibuli egambye watujja mu kizikiza n'otuleeta mu bwakabaka obw'omusana mukama katonda w'eggye kyenvudde nsaba otwambaze ekisa ekyo otwambaze amaanyi ago otwambaze okukkiriza okwo mukama okusobola okwawukanira ddala n'obutali butuukirivu bwonna na buli kintu kyonna setaani kyakyalina ng'enkwaso yesu wayogera n'ogamba omulangira w'ensi enajja naye tanninaamu kigambo tanninaamu mulandira talina kyasobola kunvunaana mukama bwe wabaawo muffe katonda w'eggye ebintu setaani byakyatambulirako ebintu setaani byakyagoberera nga tunafuye nga tuwongoose nga tugayadde mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu ebyo byetweyawulako mu linnya erya yesu ebyo byetweyawulako mu mitwe gyaffe nga mukyalimu ebintu byetukkiririza somehow somewhere nga mu kukkiriza kwaffe tukyadawutinga tukyalina ekirowoozo tukyalina ebigo ebitugamba nti abafu boogera tukyalina ebigo ebitugamba nti abafu batuufu baba n'amaanyi nga tukyalina ebigo ebifaanana bwe bityo ayi kabaka w'abakabaka mukama ebyo byensaba obitaggulule okuva mu mitwe gyaffe obitaggulule okuva mu bulamu bw'abakulisitaayo obitaggulule okuva mu ndowooza zaabwe taggulula katonda ow'eggye taggulula entiisa y'emagombe taggulula katonda ow'eggye entiisa y'ebirondoola taggulula katonda omulamu nsaba omuyinza w'ebintu byonna abantu batambulira mu ntiisa abantu batambulira mu bunkenke beeraliikira ne bwe balaba ebinyonyi babitya ne bwe balaba ebiwuka babitya buli kimu kivuunuddwa mbu kirimu omuzimu buli kimu kivuunuddwa mbu kirimu
obuzibu mukama kyenvudde nsaba taggulula ekizibu kiri mu strongholds ekintu kiri mu bintu ebindowooza endowooza nga yasibibwa amagezi nga gasibibwa amagezi bagawunzikira mu sitaani bamuyimusiza bamuwanise waggulu nnyo balaze nti w'amaanyi mangi balaze mbw emisimu gy'amaanyi mangi aye katonda obwejje somulula endowooza z'abantu somulula endowooza z'abakazi somulula endowooza z'abasajja somulula endowooza z'abaana somulula aye katonda obwejje yesu tukulabe ng'oli musukkulumu yesu tukutegeere okubuusabuusa okuli mu ndowooza okubuusabuusa okuli mu mitima olwaleero tubyeyambula olwaleero tubyeyawulako mu linnya lya yesu omwana wa katonda obulamu wabiriwo omukazi agenda okulaba obusukkulumu bwa katonda agenda okulaba amaanyi ga katonda agasinga okutegeera kwonna agasinga okumanya kwonna mu linnya lya yesu omwana wa katonda obulamu taata deeringa n'ebisibo ebyekyojo deeringa n'ebiwamba deeringa ne spells ezo amaanyi g'omubiri taata watugamba nti otuwadde obuyinza n'amaanyi okulinnya ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi okulinnya ku njaba ez'obusagwa n'amaanyi okulinnya ku buli nkola zonna ez'ekizikiza mutunaalinnyanga ku nkola za sitaani nti sitaani anaabeeranga wansi wa bigere byaffe leka kitubeeko mu linnya erya yesu leka kibeere ku mwana omuwala oyo abadde ajoogebwa mboggolera amaanyi ago ntita va mu bulamu bwe mu linnya erya yesu mboggolera emizimu egyo oba amalogo buli kyonna nkibogola ntolina buyinza va mu bulamu bwe mu linnya erya yesu va mu magenda ge mu linnya erya yesu ebiyingira ne biyamba abantu ebiyingira ne bibasiba twesitula sista nasozi lobina mu mikono gy'omukama buli maanyi gonna agamagini agalwanagana naye ebyagala omufulumya bwakolera mu linnya erya yesu tubirumba lubikumako omuliro mu linnya erya yesu ebyo ebitambulira mu bigere ebyo ebirumbya omwoyo gwe ebyo ebirumbya emmeeme ye mbimenya mbyabula obuyinza n'obufuzi mu linnya erya yesu kristo omwana wa katonda obulamu nsitula sista esta nakatwa mu mikono gy'omukama aye katonda ow'eggye ezo enkola za sitaani ezigolokosa okulwanagana n'emirimu gye ezigolokosa okulwanagana n'amagenda ge mu linnya erya yesu tebirina buyinza sitaani wakuwangula yesu yakuwangula ku musalaba egologosa mu linnya erisinga amannya gonna eva tulangirira omuliro ogwokya buli kintu kyonna buli remu sitaani mwatambulira buli remu amaanyi g'ekizikiza mwe gakolera buli remu ezitambulirwamu enkola ez'ekizikiza tuzikomako omuliro nga tugamba sitaani tolina buyinza emizimu temulina buyinza ffe twalokoka lwayingira mu bwakabaka obw'ekitangaala netufuluma mu kizikiza netufuluma wansi w'amalogo netufuluma wansi w'obusibe mu linnya erya yesu teriiyo ddogo njatula teriiyo ddogo. There is no witchcraft unto the saints of God. There is no witchcraft unto they that are born again. There is no witchcraft. We come out of that complacence. Tova mu bugayavu, tova mu bunafu obw'okulogibwa batugolozebwa bugayavu batulozebwa ku lwa bunafu lwa butamanya. It is ignorance for the devil to operate in our lives. It is ignorance omulokole okubeera nti bamuteze ettalo ne limukwata. It is ignorance butamanya bwa kika kya waggulu. Tusalawo okuggala enzigi z'emitima gyaffe, enzigi ezibadde zaggulwa ku lw'entiisa. Omuntu baamunnyonnyola setaani enkola ye n'amaliriza ng'omutima gweguddewo, baamunnyonnyola amalogo enkola gye gakola n'amaliriza ng'omutima gweguddewo. Olw'entiisa setaani n'ayingira n'afuna waakolera. Mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, lolombagana ebyo bye bawadde amannya amanene bye bayise bikawuula, babyogera babibuulira. Buli gw'olikubira ng'oloosa ekirooto ekizibu ajja kunnyonnyola akugamba nti oyo kawuula. Kawuula afuuse munene okusinga Yesu. Tubikumako omuliro mu linnya erya Yesu, tubikumako omuliro mu buli bufuzi bwabyo, mu buli maanyi gaabyo, mu buli busibe bwabyo. Tubikumako omuliro mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tubikumako omuliro nga tubyambula obuyinza n'obufuzi, nga tubyambula obuyinza n'obufuzi. Tusabe ayi Katonda n'ababisomesa baraisinge ku ddaala. Ayi Katonda wejja okuba ku ddaala eyo, tugendeko ku ddaala eddala ery'okusuula ebuziba mu maanyi agasingawo, mu maanyi amasukkulumu Mukama, mu maanyi amasukkulumu ayi Katonda, mu maanyi amasukkulumu Katonda wejje gye tuba tuoperatingira, gye tuba tufugira Katonda wejje.
Bona badde bakyajogebwa, bona badde bakyajogebwa sitaani, abajogebwa amajini. Weetaaga kyemu kukkiriza Yesu. Bw'oba wamukkiriza teri jini, teri mwoyo gwa muwalabu, teri muzimu, teri musambo, teri kisobola kujoga. Kubanga bw'okkiriza Yesu muliro ogwokya. Bw'okkiriza Yesu muliro ogwokya, egyo myoyo gimanyi nti waliwo omwoyo ow'amaanyi eyayingira mu ggwe. Zikimanyi kyo gimanyi Bayibuli egamba emisimu gyalaba Yesu ng'ali mu Genesareti nekigamba nti otwagaza ebigendererwa byaffe tebinnatuuka. Lwaki tegisobola kulaba mizimu? Emisimu egyo lwaki tegisobola kulaba Yesu ali mu ggwe? Mukama tuwe ekisa, omuyisa w'ebintu byonna tuddamu ekisa. If we had a false conversion, let us have a true conversion. Tufune okulokoka okw'amazima, tuddemu tufune okulokoka okw'amazima. Omwoyo omutukuvu tuyambe, tuddemu tufune okulokoka okw'amazima mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bwe tuba twadduka amasabo ng'emizimu gitujoga gitutawaanya, lubaale ng'atutawaanya, ne tumala okujja eri Yesu era n'asigalawo, then what is the difference? Olw'enjawulo tuba twaviirayo ki? Ayi Katonda w'eggye, gwe tusaba, gwe tukowoola, omuyinza w'ebintu byonna, otwambaze amaanyi amalala, otwambaze ekisa ekirala. Tuva mu complacency, waliwo okuwoola mu mwoyo. Mukama tuyimuse, tuyambe, tujje mu buli kuwoola kwonna. Every kind of spiritual dryness, every kind of coldness, twala buli bunyogovu, twala buli bugayaavu, enjiri ey'obugayaavu, enjiri ey'obunafu ebuuliddwa n'enafu y'emitima gy'abantu, ebuuliddwa n'enafu y'emitima gy'abakkiriza abaali badde babigolokoka, abaali badde batambulira mu kukkiriza, abaali badde bazimba enkolagana yaabwe ne Katonda. Mukama, enjiri eyo ey'obunafu tugikooye Katonda w'eggye, tugikooye Kabaka w'abakabaka. Ddamu okuma ekikoomi ky'ababuulizi, ddamu okuma ekikoomi ky'abasumba, ddamu okuma ekikoomi eky'omuliro. Kiddemu kyake mu mitima gyabwe nga boogera eby'amazima awatali kutya, nga boogera eby'obwesigwa awatali kweraliikirira. Yegwe gwe twesize Mukama, obulamu bwaffe tuwutadde mu mikono gyo. Tusaba otukumeko omuliro, tusaba otuwanirire, tusaba otusobozese, ayi Katonda w'eggye, tusobole okuyita bwe tulina okuyita, tusobole okuyita bwe tulina okuyita ng'abakkiriza. Obulamu bwaffe Bayibuli egamba obutuukirivu bwaffe bwe butalisinga bw'Abafalisaayo n'abawandiisi, by no means will never enter the kingdom of God. Mukama atuwe ekisa. Mikwano, Mukama bakole bulungi, Mukama bawe nnyonnyini ddala omukisa n'olwaleero, Mukama abakuume, Mukama bakole bulungi. So those that are working on our 2 projects, those are simple projects. 1 person, 2 people can stand in them. Nituberanga ekyo tukivuddeko. I hate ngom sagala nnyo kubeera nga ebyokusonda ate tuli kusonda kino tuli ku oluyimba nalwo lw'ebimu ku bintu ebisinza okunnyogoza emitima gy'abantu, ebimu ku bintu ebisinza okunnyogoza. Naye it is high time bwe tumanya nti waliwo ekyetaago nga waggolokokawo okugolokosa omuntu agamba how much is that, such that we may not quench the fire, such that we may not quench the fire. Ebintu ebyonoonye enjiri byebyo naddamu okusonda ne musonda akantu kamu ne mubeera ku olwo mwalisabyewo essaala, mwalikozeemu ebintu ebirala, mwalizimbye obulamu bwammwe obw'omwoyo. Naye Mukama bampeere nnyonnyini ddala omukisa. May God richly bless you. I love you so much. Thank you for liking the message. Thank you for sharing. I appreciate you so much, by the way, for sharing. Your sharing rate eri waggulu. Mukama bawe nnyonnyini ddala omukisa, to the extent we will not again incur expenditures mbwate tugenda kupromotinga. Already sharing yeeyo emala okupromotinga enjiri, emala okola promotion ebagamba mbwate promote simanyi kola biki ebyo tujja bikola. That is your responsibility, that is our responsibility. You keep on sharing to different groups and so on, and may God richly bless you. Not for this matter of sharing, naye kwe kubeera nti eri abantu ayo betutamanyi na kumanya betutasobola na kulaba Katonda baakomako, Katonda baawonya, balijja nakuwa bujulizi nti akantu ke wampeereza munnaye bwe nakawuliriza okugulu okwali kuganya okutambula ngenda okumala okukawulira okugulu nga kufunya amaanyi. Tebalisobola. You will never see them, you will meet them in heaven nga bakuwa obujulizi nga bagamba gwe wakola kino, nga bagamba gwe wayimirira mu kino, muneyo akantu ke wampeereza kannyamba. So mu byonna ffe tuweereza Yesu, empeera ennene eri mu ggulu. Ebyawano byakaseera, byawano byakukozesaako, tulina bikozesebwa. Every amount of money that you can ever get, kambabulire mukugulu tewaliwo malayika akebera kiseero kya sente kyozze nakyo, taliyo. God bless you. Sente tuzikole zikozesebwe, tuzikole
tuzikolemu ebyawano, tuzimbe obulamu bw'abantu, tweyongereyo bwe tunaatuuka gy'ali ajja tuwa ebisingawo. I love you so much. Thank you so much for being at the prayer watch. Thank you so much for following the Bible moment. God richly bless you.